omuyimbi Patrick Mulwana abangi gomanyi nga Alien Skin avuddeyo n'ayogera ensonga lwaki yasazeewo azeeyo Champion Gudo mu ghetto z'e Kawempe gye yamujja. Fangon Forest CEO amanyikiddwa nga Alien Skin atubuulidde ensonga lwaki Champion Gudo ng'ono nno Gudo amanya ga amatuufu ye Sendi Waladeo Grosius yamuzizzaayo mu ghetto z'e Kawempe. Ono nno bwe yabadde ku TikTok live emu ng'aliko ne ba analyst ate nga ba presenter bafunye obutakkaanya era nga wano Champion Gudo's brother Swaba Champ wamu ne Alien Skin batabukidde MC Cuts. Wabula Alien Skin yaluzinze tempa ye oba obuvugumiikiriza bwamuweddeko, bwatyo n'alagira Swaba Champ wamu ne mutowe Champion Gudo baddeyo e Kawempe. Newankubadde nga kino nno kyalabise nga pranka, Swaba Champ olunaku olwazzeeko yakoze vidiyo ne Champion Gudo ng'agamba nti finally ababadde baagala Champion Gudo adde mu ghetto kituukiridde kubanga Alien Skin abagambye baddeyo era nga nabo bagenda kuddayo Kawempe. Wabula Alien Skin oluvannyuma yavuddeyo n'ayogera ensonga lwaki asazeewo Champion Gudo ne muganda we baddeyo gye yabajja. Alien Skin yagambye nti yabadde akoyeka pressure akamuteekeddwako public wamu ne taata wa Champion Gudo. Era ng'ono yasazeewo abazeeyo gye yabajja. Kinajjukirwa nti taata wa Champion Gudo amanyikiddwa nga Mr. Kibuuka Geoffrey yali yaggula ku Alien Skin omusango ogwa child abuse wamu ne maama owa Champion Gudo. Era nga wetwogerera kati Champion Gudo yazzeeyo dde e Kawempe era nga tetumanyi oba anaasoma oba anaddamu okufuna life gy'abadde nayo. Wabula nga kafresha ko ke kaleetedde Alien Skin okulaba nti asindika Champion Gudo gye yamujja. Nyongera okujjukiza nti subscribinga, likinga, sharinga, commentinga, teekako notification bell ate mwanattu osobole okulabika nti ofuna okutegeezebwako buli lw'oteekayo video. Musibe bulungi, mweraba.